Obanga yogera ku muntu we ennyo. Naye nosooka n'osirika n'osooka obega. Wamawulira abandega tegulooza ki. Anti kati ate waliwo olugambo lw'okola nga omazega lufuna era olusooka kubega. Naye kye nazuula mu lugambo luno, maama munangira babuuzaako. Kakati naye kye nazuula. Mwira lugambo kyali naawe n'omukyala batagira n'omuganda. Kati zaali nawe mwagala mukola mu lugambo n'akamera zonna zirikuli. Mukola ku bannange, nze baba bansasula kati banaani agenda obasasula. Kale katugenderawo naye okusooka nebaza abakyala bane omanyi nti abampagira kyena ku kikumi bakyala. Eyo nosofiraavu kubeda ndaba omuntu ayambadde reedi ennyo amaze kubuuza sha nenyokazula ntiye kaakati nebaza abakyala olw'obuwagizi ndowoozalaku olugambo lwala abakyala omanyi ne mu bayibuli era abakyala be baali bakola olugambo yali ali oba maria magdalena ndowooza eyajja n'alaba nti ddala ddala azuukidde n'alyoka addusa olugambo n'alwongerayo naye nakyo nankolayo ebasiiye kubenga ebye nali nsoma obafaaza ndowooza munaamanya ekyangobya ekyo ekyangobya nze ekyemanyidde nekwa neyangoba abamita faaza anatoli waluta naye tamanyi kyangobya ekyo ekituufu era ekyasinza okuyombya abantu kwekola omuntu w'abantu bange sanyu robina mweruka n'atanyonyola kyangobya kubona gisaaki mugamba ono saniyo otyo oyawubidde ku bantu oyo yali bawaja tubadiina bibuuza Checho, come on, we have one too. And we have one of them. And no. Sebo, you get me father, you're doing that one. Hey, I'm going to get it. I sing the way singa bwe bati ngenda okukola ku lugambo ati nange mugambe nange mwekengera kati ensinga sejja badde ki saniyo badde wali ye oyono saniyo naye muyimbi naye adakimadiina bwe yalwala yali kiruddo n'abyegaana awo bwe yaviiramu abasajja tebensirika banna era nawe okoze obisanyo nodda mu maaso gange olaba oba olugambo akutakaziindaala omanya ebintu biwanvuye sekasebbaga yabirisa kale byebyo nze kyembeebazaako mwebala obuwagizi nanezijano maama lusiyanga nti Sseguya mukono gwange kigo waliyo beddeko ne wakange tojjangayo ba mukolo kyogwo ali wano twalinawo embaga twalinawo era okubaokuserebulakinga omwana waliwo omwana eyava kalina n'agwa nga twebaza mukama okuwona okuwona awo nensuba okujja wano naye bwe nazirage maama wantu nga walungi maama nga yaziotegedde afa newunyiza nansa nono storage nansana nga munene okuva ku main road sangako geto ng'eno enene ng'eno okuva eri nayonna mpaka mu nsozi n'ebikko amayumba gali kumukumu bade nansana sana munene oza kyava bagamba nansana vase zinajera buli kaseera nansana so kakati onzidde nno nekumulamwa ne munjukiza baba lususu embaga embaga saagiriiko yeyekolaku olugambo so awo agambye nti oke kale nekujja nange nensanyuka okulaba emyaka tegiweze kasse wano nzijukire mwaka 2018 kamiliyoni bwe nnangira nti oyina emyaka ana okyakola olugambo nozago wanza nina emyaka 28 Sseguya leka daawe wenyine emeka olowooza 5 nga 5 singa ni mugaga NSSF yali badde yampase kuba enterekera niniko okwata kyennyo ddala akwata lugambo kukipromotion kati sebbaga ngamba kyewayagadde njogere nve wano kyenabadde njagala oyogere nti abakyala abo bakwagadde nnyo nga njagala maama ono yabakulembedde ogende naye obabuuzeeko nga bwe basabye olw'ensonga bakwagala nnyo era basiima
byokola Olugambo lwo balwagala nnyo era bakusupportinga kati neyaza ate ndoza mama yali mama lususu mukatuli kinoza ne kwa yanga yatyo kati kanzi jate mawe no mukisa nda bloku katuno kufuka fazi ngenda kuwa wa amina kati mukaya nachi nzina omuntu kanali mufunyo kusoka nali ngenda kati gondo meja semina nawe bana bukirira Eyo manyifaza akakola Olugambo nga ha simanyo ani yaona munno bakerezia yangu no manzi na juna ba wali wo kwejusa omukatoliki eno kitegeera no ngiye tusa bulungi chi ngoja gato ko Olugambo ayi mukama katonda nenga meba sanyo kwa kizwa nage sikade ni Joseph at Sseguya president wawe wa wano bonna bonna be mulaba wano ati namwe bana ba mamuli meba sanyo kuzikiririzamu mwenna bali wano na batali wano abantu abampagira abawa ne Uganda abali ebwerwe Uganda ne South Africa na kagenda yo ngabali bamise kunda bakobulabi nembe na chewu nya sebo ya teri chimchikuru no zabukere TV ne pat de platform enene omuntu okubira nga ali mitala amanya tomumanyiko no tuka yinga just because of watching you Olugambo ngayagala kula bakobulabi nebaza nyo mukama abantu bo mu America tipo e Dubai waliwe foto baita mbombo restaurant bakwagala nyira bagoberera omuchalo yoba mu cha haja tina makula wamu ni Haji Hasani bakwagala tunaita ko rumu salamu yeah in Dubai ne hotel je na salamu waliwo mwana yajja nangamba banangu gambo kugana just angayira o yeah ne yamsindire nnaku abantu abatwala abantu ebweru betereze nasiri kabwenzi empuliro obulumi omulimu akola ne sende ze bamusuubiza nga ate si oyo nogedde ekyo kubanga abantu abanjagala bangi mu nsi nayitako kone kata lumu doha era nga ngenda America nera ku airport nayisangako omwana era nga mmanyi bane bannayuganda bakola buli wamu ogasanga ezo sigenda akonsire essaawa munnayuganda Eyo na inansindira mkuna. Mama linda ku mbu mama avuze ku bantu. Mwami Sseguya tusanyusa okulaba mu kifo kino. Tukwaniriza nze nno Sseguya nkwagala kubanga oli mukatuliki. Ndi mukyala mukatuliki. Era nkwagala kubanga bwe nkulaba ku Bukedde TV onnyumira olw'Olugambo. Kaakati Olugambo olulina amakulu olutali Olugambo olubi olwo lw'okola kye tuba tukwagala. Mu nsonga eyo badda nkununkiriza ndabe ng'otubuuzaako Sebanga agambye nti oyamba abayimbi era oli serebu mu bayimbi nze nno sikwagala genda kubuuza bali kubawa ssente naye njagala obuze ku bayimbi abo abakatuliki. Babuze ko bubuuza si mu bigambo bingi. Bakulabeko chaji yaffe bagiyita Saint Kizito Wamala Sub Paris. Tugwa mu jinja Karoli Paris. Kale abayimbi awo era bwona obozeeyo ku Bukedde TV onogamba nti nabye ku bayimbi be Wamala naffe tujja kuba tulidde akalulu amiina. Naye ensonga lwaki obadde nkukunuukiriza bambi si kyangu. Obalabeko babuuzeeko bubuuza y'ensonga eyo. Amiina baba Sseguya ndowooza genda naba. Ama abayimbi baffe ab'Ewamala kale n'olugambo olulina amakulu olutali Olugambo olubi olwo lw'okola kye tuba tukwagala. Mu nsonga eyo badda nkununkiriza ndabe ng'otubuuzaako Sebanga agambye nti oyamba abayimbi era oli serebu mu bayimbi nze nno sikwagala genda kubuuza bali kubawa ssente naye njagala obuze ku bayimbi abo abakatuliki. Babuze ko bubuuza si mu bigambo bingi. Bakulabeko chaji yaffe bagiyita Saint Kizito Wamala Sub Paris. Tugwa mu jinja Karoli Paris. Kale abayimbi awo era bwona obozeeyo ku Bukedde TV onogamba nti nabye ku bayimbi be Wamala naffe tujja kuba tulidde akalulu amiina. Naye ensonga lwaki obadde nkukunuukiriza bambi si kyangu. Obalabeko babuuzeeko bubuuza y'ensonga eyo. Amiina baba Sseguya ndowooza genda naba. Ama abayimbi baffe ab'Ewamala kale n'olw'ensonga eyo kale muganda wa
wange Brian Wako okuva kusanyuka TV program bajita Morning Express. Era Morning Express oba